Zaala omwana wo, zaala omwana wo. Mumanye nga gyeyabisengekamu ebigambo ebyo. Yajjamu empale. Yajjamu empale newebaka wansi, omusajja nakwebakako. Ekyali kidirira yali akimanyi. Ebiva mu ekyo. Naye kati Kaakati nali ndi awo, azadde omwana. Bw'azaala omwana we, saamugamba nti genda obakola ki obakola ki, kuba nalina right, kuba kati already omukwano gwange gwali guweddewo, gwasiizinga kasita yafuna omusajja omuki omulala bayiro. Naye naganda neŋŋamba, waliwo bano abaana abalala abato bano, bwe naamugoba omukazi ono, bano abaana bajja kummenya. Neŋŋamba, kale beerawo okuuma eki abaana. Njagala ofuuka awo obeere ng'ekyobulambuzi, abaana bo banaakulambulirangako awo, kuba bwe naakusaasaanya n'ogenda eyo, ojja genda ono omwana akunoonye giini, oli akunoonye. Abeera mu sente etya? Nagenda okulaba nga lwakubiri neneebuuza ku bakulu bano, neneebuuzako ku mukulu, ne bagamba, bw'oba omukazi wamuleka, muleke, muleke." Nenkireka. Kakati mba ndi awo, omusajja oyo taata waabo ba Remi, simanyi makise maki bani awo, n'atuma omu ku batabani bange n'agamba, "Ah, maama wammwe yampubya. Mu butuufu taata wammwe nali simumanyi, naye bwe nazze mu kitimbwa, bwe nabatunuulidde, nategedde butegezi nti oyo ye taata wammwe. Naye yaŋŋamba nti wali wawe, ennyumba yiye, era nze omusajja namusenza busenza. Era nabaana bange mbabuulire munyambe taata wammwe muneetondere." Omwana omu n'akimbuulira. Yakwasa buwasa. Yes, neŋŋamba, "Ah, ekyo kirina buzibu." Nze nenkiwewa, netubeerawo. Omusajja tomulabangako? Netubeerawo, netubeerawo. Tomulabangako ku face? Namulabako, yajja, namulabako mu kitimba omulundi ogwo gumu. Kati ono watangira ono? Olwo watangira ye nali mumanyi, owatangira nali mumanyi. Ng'atangira nnyo. Era owatangira nagendako ewa mu baganda be ne batutuuzaamu, naye ne balemagana, namulemerako. Ekyayamba owatangira, ate alumba omuwala omulala ow'okumuliraano, bamukwala n'omuwala omulala, kyekyamuyamba okudduka ku kyalo n'agenda, ono n'aleka awo n'asuula. Naye nga yali atangidde. Yali atangidde. Yatangira nalongo mulamba. Kakati nzija, mukama wange, gyoli abalamu, era nga mpulira ebigambo nga biyitingana, ebigambo biyitingana, biriyitingana. Neŋŋamba, ye Nalongo ate alina omusajja ddala gwateeka mu nnyumba? Bali abeeri tebamumala? Bamwita Kagere. Tebamumala? Nali ndi awo neŋŋa nedda, kantandika okuketta omusajja oyo. Nagenda okulaba nga mufunye embeera ze. N'omufuna. Nenfuna ba informers bange bulungi. Nnya eddakiika 10. Nengenda ku poliisi. Bwe nagenda ku poliisi, era ng'omukulembeze bwe yandibadde, kati ne bamukubira essimu ne bamutegeeza nti, "Omanyi nti wayingirira ennyumba yago, naye be careful." Bwe yajja omwami n'abuulira omukyala we. That man is not food. Bwe yajja n'abuulira omukyala we, bw'abuulira omukyala we, omukyala we nannumba mu ofiisi yange. Ono maama? Eh, nannumba, yabala kubi geti mangu bwati nayitanga, "Sebo, aha, wagukoze omulimu bwokubira nno amasimu nti nze nina omusajja, byonna byonna byabwerere, tosobola namukwata n'omulundi n'ogumu n'omusajja oyo. Oli omusajja akusinga kiwanvu nnyo, alina abanene waggulu eyo, alina baki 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 baki, era byoliko byabwerere." Nawe kukamba. Neŋŋamba, kanzikakkane. Bagamba ekiyita waggulu okola ki? Otega wansi. Nenzikakkana. Omutegera. Neŋŋamba, netegeera side ki eya poliisi erabula omuntu oyo. Neŋŋamba, no, kangende ku side ki endala. Ndala. Nentandika nange olugendo lwange okumala ebbanga lya myezi ndozanga 6, 5, nga mbaketta, naye oluusi mbangagira bwe nti Ne bayitawo. Ne bayitawo. Balina akamotoka kagunda ku kyalo okutaata Eh? n'ebiyenje ne biyiika wansi. Akusikaleka. Mukyala abeera okwo. Ayi, nange ngenda. Kakati ako kejjeni ako ako. Kati nali ndi awo, nali ndi awo, nembafuna nga bali mu nyumba. Neŋŋenda mangu nenzuka, neŋŋamba osi osi, nagamba, "Guno nze ngwenyigiramu." Nagamba abasajja be basatu, netugenda twabasanga mu nyumba nga bebase. Twebase? Nze ke eh? Tusobola okubira osi yatusanga twebase? Naye nga ate Ogambye tabeerangayo, tabeerangamu, kati Yatusanga yabasanga. twebase. Omukulu anyumye. Era omalirize. Nze kenyini nze nakonkona. Naye ate gwe kenyini gwe wali wata omukazi n'omugamba nkutadde. Nze na eh, ha, nze Oba ovuga ebyo. bwe nakonkona mu ennyumba ne mugamba bwe naggulawo ono abasirikale bwe kuyingira ne bakwata omusajja ssaawa nyene ekya 18 17. 17. Eh, ne bamuteeka ku mpingu ne bamutwala ku poliisi. Nga ayambadde engoye? Omusajja? Eh. Eh, omusajja yali ayambadde, yali ayambadde. Kakati nga bambaze ebyokulya. Ekibuuzo ekyo kyongere ate ono mu kujja okuggulirawo. Ono yali mwafu peti. Ono yali mwafu peti. Eh, Omusajja nga oli kyaya- nga ayambadde. ayambadde. Mukulu Kafeero. Yali mwafu Kibuzaabuza peti. tetumanyi oba kyali kiwedde oba kyali Yali kitandika. mwafu peti ono atandike. Eh, kyali Oli kitandika. wakubiri. Kakati bwe mbakwata, bwe mbakwata tugenze ku poliisi, omukulu ono ankubira essimu aŋŋamba, Kasozi nti wangi okkiriza twogeremu ng'ebye abantu abakulu, twogeremu ku nsonga ezabaddewo, kubanga naye nali nza nzimuyitiramu era naŋŋamba nti genda ku poliisi kino kiyitiridde, nange nenzikiriza. Era omwami ono n'ayita omusajja oyo n'ono, ne tutuula bwe twatuula ne tubaako bye twayogera. Naye nga nze gundi yange yali omukyalo ono okuleeta omusajja muki mu nnyumba yange, naye era lw'okwolwo lwennyini nnyini lwekyaliwo ne bayisa ekivvulu mu tawuni yonna olw'okuba bampangudde. Mu mmotoka yaabwe. Mu mmotoka yaabwe. Nange ne ŋŋamba nedda, sijja kukola ki, kankireke, kankiwe obudde, era ne nkiwa obuki obudde. Basoomooza. Naye nabe nabadde ndi awo ng'ate omukulu ono ankubira essimu, mukulu Kafeero, ku Lwokutaano. So ngenda kukutaasa. Aŋŋamba nti owaayi ekiri eno omukyala yagenze wa RDC akuvunaana emisango mingi, era tetwogera n'omukulu ne mugamba misango kyekyo. Kakati nze mu kutegeera okwange okutono, Omusango ogusooka gwa kitanda guno. Tumuleka. Kati nze mu kutegeera okwange nali nsuubira era n'okubeera akaseera ako konna konna nga manyi nti munnange ono yategeera nti waliwo ensobi, ajja nga misaalo byonna mbadde mbikola kuba nange ndi muntu, ebyo byonna gye mbikola, ate oba olwa n'abaana bange be nazaala ebweru obalaba. Ate era naawe kenyini wamulekawo. Nange ndi muntu, naye nsonyiwa, sikyaddamu kuleeta musajja muki mu nnyumba. Nze ndowooza mu buntu nange nandibadde ng'omuntu akola ki? Wandimutegedde Ategeerera. naawe. Naye kati olwaleero azze kumpawaabira, kitegeeza alina kaabala, okunkyankalanya oba okukola ki, tutunde awantu wali, kubanga ekyo yakyogera dda mu bantu yonna yonna era bakiwulira. Era abantu bamugamba, genda nnyo olabe nti olwanirira obutatunda nnyumba y'abaana bo. Ono ng'ayagala tu separate tugire tutunde ennyumba eri, alinako akamulodi ke kayagala okukola ki? Mweyawule. Okuzimba. Kitanda. Kakati gwe nga omutwe gw'amaka, oluvannyuma lw'okuwulira ensonga zonna, kati omukazi tutwale ng'ezitaliimu, gwe nga omutwe gw'amaka kuba gwayimiriza omukazi oyo, ate omukazi omuleseewo okuva 2003, alina omusaayi, alina okubeerawo, naye byonna byonna ebibaddewo byonna byonna n'omusonyiwa nogaa nti nedda, omukazi oyo bw'anaagenda ne mugoba n'agenda muteeka na gavumenti kituufu asobola okugenda, naye n'omuleka nogaa nti bino byonna ebibaddewo kambiteke. Kati gwe ogamba otya nebyava okwogera kiki ogamba kuba twagala tukimale Kati nze tukole ku bantu nze abalala. mukama wange, nze kye okusinziira ku abasajja bazza anzizaako oba babeera nabo basajja nga nze, naddala kati alina abaana, ate noono gwe yawasa juzi, nze mbadde nsaba omukyalo ono anviire mu nnyumba y'abaana bange agende n'omusajja we, kuba amumanyi era amwagala era amulina. Oyo gwe nabakwata naye, naye ate era nga nze nsuubira ye taata w'abaana abo, lwakuba luli yali amugirira eyo bbali, naye kati ku luno yasazeewo amukole ki, asitulira n'ekinyusi akireeta awo. Omusajja nga mujozi. Kambuuzeeko, taata agambye bwe mwamukwata ne mugenda ku poliisi, mwatuula ne mwogera, okwogera kwammwe kwali mungi? Okwogera kwaffe kwali bwe kuti, ne bwe twalina omukulu oyo twagamba ebigambo bino nti tetwagala kweyanika nnyo buziina bwaffe naki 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 naki, naye musajja gwe lekeraawo okujjawa okoze ejjoogo linene. Okunjooga. Sooka ozadde abaana, ate kati weesitudde ozze muki, ozze mu Baana ki nnyumba. be yazaala? Kiraba kakati neŋŋamba, n'agamba ngenda kukolera compensation. Eza costs zo kyataakola. Twali tukimaliriza twali tumaliriza ekintu ekyo 15. Yabuuka era kakati ono bw'amanya nti nno ennaku ziweddeyo, ye kakati kwe kutandika olugendo lwakole ki? Compensation yali etya? Sente meka? Costs zange zaali za 300,000. So yali alina okuzisasula. Etegera kati ozaagala. Ansi kyayagala atwale mukazi we, mbikooye. Omukazi ayendedde mu nyumba yo. Mbikooye. Okutali ebiri esatu. Mbikooye. Mukulu Ate maama kyakwagala. Talina Nsobola bwagala. kwogera ku nsonga Sooka oleke malirize. Etegeza wagenda gyagenza onoomuweerayo service. Sooka- Nga bwe yali abadde ng'akola. Kakati ssebo mukulu Kafeero, Mbuuza. Obutemu bwennyini bwennimu bwennyimiriddemu bungi nnyo. Kati olwo abaana. Abaana abange, abaana baakula dda. Omulenzi omu yali gwagamba omuto nze mmulina, oyo omukulu w'emyaka 13, 14, nze mmulina. Omwana oyo yali akakanja k'otosobola kukkiriza nti omwana mu myaka egyo yasobola okukola ekintu ekyo. Ekyasembayo okummalako enviiri ku mutwe, omwana bujja n'angamba, maama, nampa empale z'ensi, maama njoze empale za maama ku myaka gino, ddali ddala olowooza kisoboka? Omukyalo ono bwe nakimugamba, yagamba nze abaana abange booza empale zange era basobola n'okuntawaaza ne bannaaza. Oh, Naye no. bannange ono Bwe omusajja awaayiriza. Saalongo Bwe towayiriza. kityo. Bwe ntandika okwogera ebibyo olowooza gw'onoosiima. Bwe Ntandika kityo, okwogera bwe ebibyo. kityo bwe wayogera. Bwe ndi we nayogera. Wansanga na Mukulu kapapa. Kafeero, mukulu Kafeero, mukulu Kafeero, wamma mpuliriza. Nedda Omwami ono katuwuliriza. Sooka ondeke. Owuliriza onaayogere tumale. Muzeeyi. Ssebo nze Ki ky'oyagala? Obulabe kyenjagala tukole ebirala byonna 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 byonna, naye omukyalo ono Omusajja wange. asegulire mu nnyumba y'abaana bange, agende ne musajja we. Tagenze bubi, alina omusajja. Wakati point. Olina Okubeera omusajja kuba tali bubi. Nedda, Eh, olina tali obukakafu, bubi. olina obukakafu okumusanga omukwate, wamusanga yeebase. Omusajja nebya taliiwo, nali nsuze mu nzikiza ennaku 2 tekuli Manda masannyalaze. muleka kwekangabiriza. Anti mukulu Wazita Kafeero. omusango. Anti mpuliza Nsobola okuyita mukulu maama Kafeero. poliisi wano ate nengulako omusango ogw'okweta omusajja mu nyumba y'oli. Omusajja, abasajja bangi bafudde. Ndi mu kulwana kw'ekyo kuvaawo. Kayunga disitulikiti otwogerera erina 26329 be bantu abalina enyiika. Abasajja 500,000 beetuze. Wawo n'omuyankubira wano nga ndi naggalirayo wasemba nanga bwe sikulaba leero ngenda kukola ekintu. Kati nemanya nti agenda kutema abantu oba agenda kwetta. Era omusajja nemugamba, ssebo nkomawo. Twatuuka wano sawa emu, yali emu dakika 7, omusajja ng'ali wano nandaba bwati naŋŋamba, nkubuulire, mbadde ŋŋenda kwetuga. Enyiike ng'emuluma era ng'omukazi aleese omusajja muki mu nnyumba ye, bwe yamukute n'ettaayi n'ava ne ku boda gwowa emboga. Namusula omusajja. Nze kenyini nze muzzaawo, nenkubira omukazi nemugamba, nnyabo genda ne muki ne musajjawo, ennyumba yo ligikole ki give. Kuba omusajja yali agenda kukola ekintu, ate ekintu kyagamba nti ngenda kukola ekintu, nategeerawo nti ayinza okutta abantu, nadduka n'agenda ebusiya. Okitegeera bannange, kakati tuli wano, taata Kamya waali, taata Kaggwa waali, bano abantu bano abali wano bantu bakulu, nuuliwuuli ono mukadde, bonna bakukuliridde muki mu myaka, naye ebintu byokola ebyo byoyogera Kyokka nze byannema Mukulu n'okukola. Kafeero. Ebintu binsobedde Mbadde nsaba. nti wazaalira mu nyumba yoli, oganye n'okumenyeka, oganye n'okumenyeka okuzaalira mu nyumba yoli. Ekyo nkimwetondera. Wandibadde wamenyese olwo oluvannyuma. Eh, Kakati ffe kyetwagala, ekyo njagala nkimwetondera. mbadde nkubuuza abaana boono, omwana woono aliwo ow'15? Omwana ow'emyaka 15. Mbuuza ggwe. Eyo, anti nkudya, omwana ow'emyaka 15. Ani amulina? Yamunzijjako, simanyi yamukweka omwana wange ono. Akati eyo point tugimaze. Kitegeeza si gwe olina omwana oyo, olina babo bokka ab'omusajja mu nyumba y'oli. N'abazzukulu Kati bange maada abakato nze kyenjagala, weebali, n'abazzukulu abakato weebali. kyenjagala ogende mu nyumba ey'omusajja oli nanyini baana. Bwe wakyogedde eyo kyali kisalawo byonna okutereeza noli newatandiyogedde. Pakati omusajja oyo gwolaba omutaddeko enyiika ey'amaanyi, emyaka gye gino gyaliko egy'okumaliriza obusomesa n'ebirala byonna biri byonna, katubiveeko byonna ebyemabega. Mukulu Kafeero. Wandibadde wooli nzola abakazi wano bempolereza, bamanyi oteekeddwa okuba nga oliwo ng'abaana bonna babe 9. Abaana bonna Naye- naye mbakuza yabandekera abaana nembakuza kumi na bonna. basatu okuliko obubeezi. Abaana bonna yabandekera nze Naawe mbakuza benyini, naawe okuva benyini obuto. wetunaabakebeza omusaayi ojja kulaba nga mulimu amagulu. Nabakebeze. Taata agambye Abaana bonna waba yabandekera wagambye Ekirungi abaana be bonna, Abaana si abaana be bonna tebaliiwo Ani awo. abakuza? Gwe abakuza oba nze mbakuza? Naye nga Wabandekera bali awo. bato. Wabandekera kuva bbiri. Akati madamu, 12. njagala omusajja wo omundeetere enkya. Omusajja ki gwe mbamuleetera? Omusajja ono yakuzaalamu abaana bano ababiri. Nze simanyi gyali. Wabanga tomuleese enkya, ogire nga weetegula osooka ova ewaabwe. Nze simanyi Kubanga ngenda gyali. kujjayo ssebo muzeeyi. Neyanziza nze. Ngenda kujjayo Yagatta tugeeze empeta emitima n'agamba gye. yakoowa, n'agamba Madam, mukazi weetegeke asigadde kasasiro mwennyini okuvaawo n'agamba awo. yakoowa. Weetegeke okuvaawo awo. N'agatta empeta n'agamba yakoowa, yagatta empeta n'agamba basigadde bonna nabakoowa ne mujja wange gwe yanzizaawo Madam, n'agamba wuliriza, yakoowa. wuliriza. Ekyokuzaalira mu nnyumba ya munno n'okola effujjo lyonna n'oyita n'abasajja mu kisenge mu kitanda, ebyo byonna byonna obujulizi Nayogera obuliwo naye ne bukumala mwetondera nga bulungi tukyali nnyo babiri na babiri yagaana. okuvaawo maka ga munno. Emirundi mingi nze Omulekere mugamba emirembe tugende naye abaana be yagaana. begazanye muki mu maka ago. So kati madam, njagala omusajja oyo kitadde wano enkya 2:00. Agambye Nze tamanyi simanyi gyali. gyali. Ati ajja kumunoonya wataliiwo weetegule. Wazaala abaana nga tomanyi musajja na gye bamuzaala. Wamasindi wawala. Kyeya, ngenda kujjayo ku Mande. Simanyiyo. Ku Mande wenzijjeeyo. Simanyiyo. Oyo agenda kuleeta bba wano enkya Mande, tutegeke okugala ki okugenda kuba tulina okutegeka abasajja bangi bajja kukuŋŋaana bajje batubuulire batugambe nno nina ebizibu biki ebituuseeko, naye nga ebizibu ebitulese ebitutuuseeko byebyo. Oyo Katonda atuyambe nno ye talina maanyi, kale kale alinamu ekyokusomesa kiri. Mugumiikiriza. Nedda, alinamu oba ki kyebadde ngamba, naye waliwo abasajja wano Abuulire. oli yazziwa nejjambiya. Obusungu. Oli yazziwa nejjambiya muzeeyi Naye yavudde kati nawo. yandeka we yayagala. So yajja wano nejjambiya ng'ava wuwo. Mukulu Yalengera Kafeero. omukazi mukulu. Kwegyo emyaka gye yandekayo yali ayagala nkole ntya? Omukazi aweesa omusajja Kituufu, omusajja eh? mu nyumba ye. Wandibadde ofuna. Awo Naye wenyini nga awo tulita mu nyumba ye. Yajja Ate yali abaddeko mu nju ye, yali abaddeko mu nju ye, ali omusajja yali abaddeko mu nju ye. Nangamba eno Ate era ekizimba tekimuggyako. eno kutema mukazi. Wanti ye Eno, kitegeera. Naye nga naye omusajja yali abaddemu. Nzikuleetera. Naye byagamba mbu yasanga omusajja nga yebase, yasanga Era tusasula nayita omukazi amasannyalaze. n'omugamba, Nga tuli mu nzikiza tusasula amasannyalaze tutudde ku ntebe awaabiriza. 4:17. Ez'ekiro. Nali sirina 4:17. Yatusanga tusasula amasannyalaze, Madam, yasanga twebase. Essaawa zino Nnyo abaana mwetondera baani taata. abaliwo awo? Namwetondedde. Abaana baani abali awo? Kale nga Abaana yabandekera nga bato. Madam, Nze nkuwadde mbakuzizza. enkya 2:00 ngolesa omusajja oyo. Nze simanyi gyali. Bamuyita ani omusajja erinnya? Tujja munoonya kubanga era kiyamba gwe. Bamuyita ani? Tugenda kukunoonyeza omusajja wo. Kati abaana bafiire awo. Anti nange kyeŋŋamba. Bwe bafa ngamba. Twagala abaana tubajje mu nnyumba y'ono ng'obudde bukola ki? Bukyali. Kyokola Abaana bagenda balina okusalawo. okubeera n'ebirowoozo. Muzeeyi kye Neteeka. tugende tutuule meeting enkya nga we tuvudde wano, kubanga ebintu tubisalawo nga we biri. Yes, sir. Lwakuba netwagala abantu baleme okutema omwana woono omukulu. Nze nsobola okugenda nentema oyo nga taata tafaayo oba mukategeera. Taata atubeesezza. Kakati olwedde abaana boono bakulu yonna yabalina n'15 yakola ki? Ate yabalina nti Kitegeeza abaana bakulu bali ono ku ave mu nyumba byabwe. y'oli, Nze yabatwala e Kampala agende, okukola, nze yabafunira ennyumba gyakola ki emirimu. gyeyafuna. Nabakuza ne mbatuusa ne mbafunira Madam, emirimu. wuliriza, nja kukuyingiza mu kkomera essaawa zino osobole okuwulinga oba muyite wano kubanga gulabika tolina musango gwewaziza. Natonze dda ne mugamba nsonyiwa. Madam, I can charge you right now because you have some charges to answer. You cannot dehumanize the man like that. Kitegeera. And we leave you. Oleesa abasajja mu nyumba y'oli. Eh, ngenda kukuleeta. Noleeta. Ndeeta ku lwomukaaga ndeeta. 4:17 nasangamu. Nagamba "Ah, sijja kumusanga nga ye." Madam, nze njagala kyeya oyo akole puroguramu evaawo bulungi kubanga alina jjeyi agenda kuswala ate nze ngenda kumwanika. Tugategedde kitegeeza ogenda paka mu Canada cnn. Njagala nkutegeeze, njagala kukole puroguramu ennungi, kyeya waffe waali. Tukkaanye. Mugende otereeze ebintu ngaobudde bukyali. Omusajja oli tumwetaaga. Lwaki mwetaaga? Njagala honinge his children. Ekyo kikulu. Kyekimwetaaza wano. Nyambe gwe. Nyambako kati esaawa zino katono sina we muyambira. N'abaana. Olwedde kati ono ye ali seeti, abaana be bonna yabalina, abaana be bonna bali mu mbeera eno, kitegeeza ennyumba yaabwe otekugijjamu ki nemutegala gavumenti. Omusajja newakabadde yafa, tuteekamu mukazi musajja mu nyumba ya musajja. Lwaki? Nga ate oli aba yafa agenda kuzuukira, naye nemutegala gavumenti mwennyini, wadde omusajja yava obulamu bwensi, twetamu ki? Twetamu musajja. Bw'ofuna olubuto ogenda Eryo yalukuwadde. Bwe bagamba kati netteeka lino eririwo lino lino 2025, ensonga zezimu ezo twagala tukole mangu. Madamu, genda okola enteekateeka, olunaku nkuwadde lwankya, twanguwa olete omusajjawo wano. Bano tebajja kubaawo. Nze nja okubira kyamugani oba muze ati munaye omusajja mukoze ki, wuno mufunye, era njagala alabirire ki? Abaana. Abaana be. Omusajja osenga abaana bava, God forbid, bava mulamu ensi, tunabazikawo muzeeyi, tukategedde abooluganda. Kati obujozi obwekika bwe kityo, muzeeyi, tusaba byonna otusonyiwe ebaddewo. Tugera kutereeza famire eyo bulungi, manda okuziba ng'ekoze eki, ng'emaze okutereera. Kitegeeza muzeeyi waali bunaku, ensonga zonna nzimuweereza nga tazina kujja. Olumu ne mugamba ajje wano, ajja ono zimuweereza nyingi. Bano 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 bemmanyi bano, naddala ono akoze ensonga zonna zonna ebaddeawo bintu bingi ono byabikka. Kati ono yatuula lulinaga tubikkirire. Kati ebintu bino bituuse ku gombolola, webinajja wano ewange, kitegeeza ngenda kukwata omukazi musibe kati wenkubira kati omulamuzi. Kati olaba bino tugenda biyingiza ku sisitimu byonna, byonna biyingiza ku sisitimu byonna. Kati ngenda kuyingiza ku sisitimu kuliko omusajja gwenjagala wano tomorrow, omusajja azaalira muki mu nyumba yooli eyo nabine ogamba nti yanzanzisa eri ebyokuzanzika birala. Kitegeeza jakuzanzisa gyozaalidde, tokomyewo wano, naye obadde webaka wano, obadde onaabira wano tebanaye tulina okubeera nosasiko tutereere. Madam, njagadde nkute mu ngeri eyo, naye wenayita kuba alodde bali awo musoma, sobola okumugamba najja wano, bajja kukwambusa wali bakusibe. Bamuleke. Ate ebintu byononeke, kubanga tuli mukuyamba bantu abo, abantu abo batuyambe. Oyo waava mulamu ensi esaawa zino ebintu bigenda kutabukira awo, nja kujjawo nkuba omukazi mugobe n'abaana, nga nawe sikyakuwuliriza wadde muzeeyi Kamya, kuba nze mba ndi ku tteeka lya gavumenti bwe. Naye kati watuba nga tukyalinawo obuntu, nsobola ngezeza waliwo kyenkoze wano nga yenje bukamaawo, naye omukazi masonyiwa nsonyiwa. Muzeeyi, tobirabye? Kati gwako byogera tuve, kuba kati bano bano bali tuli ku level emu, tuli ku interest emu. Kati gwe tuwe ebigambo ebisembayo tuveeyo. Ku nsonga eno. Mpera ndowooza omanyi abaganda bagamba nti tosala gwa kawala atulidde gwaki? Akalenzi. Gwakalenzi. Omukyala soose n'ayogera, nempulira nga ndi ku ludda lwe nnyo, nanyanga asala omusango okuteera muki mwami wa so attitude ya negligence gyalina ku mukyala. Naye neŋŋamba memera yange nenga kati okubira ebifo wani nza okulya ewaaba ewabba, kati nawe evuddeyo biki? Bingi. Ate naye nga bikusobola okuwulira obusaasizi gyali, naye enfumula ya byonna nkirabye ngaekyamazima saba omugeri gyosaze olumu oyinza okuba nga waliwo ensobi ya buli omu yakola kituubo nga nga kyali mwana muto kino ebya kino, naye ku ntikko y'omusango okubeera mu nyumba y'omusajja ate newegezanyiza omwo nolwetekamu atali bbalo nozaliramu n'abaana, kiba kukikola kitya? Kikola bubi. Sobola okuba bwe kikolebwa okutaggulula embeera eyo, oli asigaze emirembe, kubanga oli omusajja ajja n'abeera mu nyumba eno yeegazaanya, alina okulya nga yenna nnyinimu. Singa olajja nabanga abavunaana lutalo lwereere, kubanga oli ajja amanyi nti ngenda ku lutalo, ate ono gwe basanzeemu nti amanyi tebasanze ndi kuki ku lutalo. Kati gundi erya friction ebeera awo wakati awo, tekiba kirungi. Kuba kati wamutema. Kisobola. Batemagana. Batemagana. Wamutema era muzeeyi Amuza ajja kutegeera. Agamba nti mu butuufu twabyogerako ne bigaana. Muzeeyi Kamya nga ye awa bujulizi nti ne poliisi yakola ki? Yali wano. Kuba kati oyo yaleeta bwa poliisi. Yandibadde aleeta ffe aba bulijjo oba ne tulimba. Naye yaleeta ba poliisi n'agamba nti mujje mwe ng'abaaki aba poliisi. So kati madam genda oleete balo tomorrow. Ku Monday wali wakati oteeketeeke olabika nti nyumba ogikola ki? Ku Monday tujjayo. Nzijjawo baana oba nange kennyini nga nvaawo. Madam njagala Anti sitegedde ositule ssaawa abaana bo oveewo n'abaana bo lumu. Tozajja mu nyumba ya musajja. Oba nninda nzije nkugobe. Nkugobe awo. Oh, obadde nkwate otegeeza n'okukwata. nti osobola okuggyawo abaana bwe batwala wakitabwe gwe n'osigala kyobadde Osigale otegeeza. ng'ogenda. Kyembadde. Ogenda mu nyumba ya musajja. Ah, yagambye mwami wa kyamwetaaga Twa- osigalewo omwami adde. Ebyo bajja bikolako oluvannyuma. As per now nze mpandiise wano kyegenda Tujja okuyingiza mu kikimaliza ku system. maanyi. Bana ebyo ebintu byonna mbiyingiza mu system. Kati okuva mu November nga nsa tubiyingiza mu system. Kyova bajjako ennamba byonna biki biki era nempita ne chair tubeera naye. Naye point eriwo twagala tuli mu kulwana kulaba nga tukendeeza obutabanguko obuvaamu n'okuyiwa omusaayi. Tukategedde tutulidde essaawa bbiri n'ekitundu kitegeeza tutuliddeko ne bannammwe. Naye temusobola kuvaamu ensonga yammwe ewedde mugenda kuvaamu lumu ne bano kubanga bali abali wabweru bajja kuyingira. Kaakati maama ensonga ziyimiridde ziti?